yoyo kati abantu abebalengeza bonna bebali mu lukwe lw'okusanyawo Ssaabasajja Kabaka mu ngeri esoboka saako n'omukulu ono abadde ng'omuwandiisi w'ekyama wa Ssaabasajja Kabaka obago tuyita private secretary Douglas Mukiibi tujja wennyini wennyini bwe tuvaawo ne tuzaako omukulu ono ali mu kifaananyi kino gwe mwalaba nga yekubiza ekifaananyi ne Ssaabasajja Kabaka ng'ali mu niigiina ez'abakopi y'ono wano gwe bayita Joseph Ndawula ono kati bwe buzibu bwa Ssaabasajja Kabaka ebikula by'omwami ono byonna byonna biraga nti ali ku oda za yosiriti bahabula otabasira mutano wa kale kyensi nsi ya leta muzeyizedde ensanga bisibe nannyini kabuyonjo etambula era yakontrolinga baani abatakkirizibwa kulaba Ssaabasajja Kabaka. Wetwogerera essaawa zino abazaana n'abasajja ba Kabaka bagenze mu ggwanga lya Namibia ne batuukira ddala ku facility gye baakuseka Ssaabasajja Kabaka nga oda eriwo egamba nti yes mufunye clearance okuva migration ne waliwo last clearance eyina okuva mu gavumenti ya Museveni ku biragiro nga mulina okutegeeza omukulu Joseph Ndawula ono omulangira yayitako information yonna era takkiriza muntu yenna kujja wano kulaba Ssaabasajja Kabaka kati omukulu ono ku biragiro bya Museveni era ewamu weyali atudde ng'ayogerako n'enkwezengezi nazo yeesinyako nti ye bwe katagirya yayinza okusikira Namulondo ya Buganda kubanga naye wadde twogera kuno twogera kuli naye mwana wa Ssekabaka Muteesa ndoza kyanabaga conflicts of interest mujimanyi okweyagaliza naye bw'agamba nti ali mulayini y'okulya okulya Namulondo eno kitegeeza omukimwami ono by all means ayagala Ssaabasajja Kabaka afe kubanga era mu kkowe lyerimu ku ssimu zaasibaakuba mumpulirize bulungi ku ssimu zaasibaakuba ng'ayogera Mukama Museveni yagamba bamuwadde instructions okuba nti olunaku lwabwe lutuuka nga Kabaka kisizza omukono mu ngalo yagenda okubeera under control and management eya ebisigalye bya Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri singa anaaba kisizza omukono nga bwe baplaninze mumpulira bulungi nga bakoze ki nga baplaninze ekyennaku ekiriwo omwami ono history we nambagamba mubi nnyo kubanga musangoma omuntu yenna amanyi kigambo kye bayita sangoma ng'ali obaddeko South Africa otegeera embeera z'omwami nali muganya omuyingira naye gye tulaga ngenda muyingira Joseph Ndawula ambasada wa Museveni Namibia nali ŋŋaanya okuggyayo obukuuku bwo naye nja kuyingira nkuggyayo historia yenoja tujasigaza wa ambasada bw'otava ku Ssaabasajja Kabaka n'okumuteekako ebifunvu okumulemesa kubanga nawe osula ti osobola okubeera Kabaka kizibu empale teyita mutwe tesoboka empale teyita mutwe eyita magulu Joseph Ndawula oyimiridde mu kkubo lya Ssaabasajja Kabaka nga Museveni akozesa kati ekyembi ebyebibi bino omuvubuka ono gwe mulaba gwe bayita PPS wa Kabaka ono Douglas Mukiibi ono state agent ku biragiro bya Museveni Sarah Kagere Agnes Nabaroga David Wasajja Puli ne Salonga Mulengeja Peter Mayiga baamulagira nabba medical records za Kabaka zonna ne cash in hand wulire gadi omukulu ono yalagirwa Museveni Salonga Mulengeja Wasajja Kalucha Peter Mayiga Agnes Nabawiki ne Sarah Kafutu saako David Wasajja Apuli omusajja omutolo ne babba medical records za Ssaabasajja Kabaka zonna ne cash in hand gwe yali alina ne bavaawo ne balangira Ssaabasajja Kabaka nti tali mentally unstable ne baggala ebitavu bye banka zonna talina ade n'ekikumi buli kimba kimutwalako omuntu wale Namibia omuteekayo teri musawo asobola gamba nti agenda kukola ku muntu nga talina medical records bali bamuggyako medical records ne bazitwala ne sente musajja tutalina kimwogerako wadde n'eki ekikwata ku bulwadde bwe kyova olaba ne bakiipinga mumwa eddagala erimusiimula kubanga bo kye baagala okuteekawo bo kye baagala okuteekawo ono Mukiibi yabbe ebiwandiiko bya Ssaabasajja Kabaka nabbiramu ne sente
Byonna medical records baziri Kampala wasajja Agnes naba wichi oba Agnes naba roga ne Sara Kafutu saako David wasajja ne Museveni beba kwata details za sasa wasajja kabaka zona ibazirina kati bwemba ku mukolo mufangayo kumanya kibaita details on the message which is delivered by a person. Chino chogera bwete. Bobera kumukoro. Ngoulido omuntu ayogera. Ofanga yonyo kwe kanya vichili ayogede bitegeza achi. Olwaleero mo yebaite Thanksgiving. But indirectly ebadde political lie. Ebadde embasaka ekitovu ku sports arena. Okuva jo mwole bintu bingi bitambula neze details zange zemba denja gara eba deji nga njagala kumanya musajja ki agenda okuvaayo abuze na ye betuulira kusaba sajja kabaka bichi biliwo tekuli wadde wessaza owe gombolola owe kyalo MP kabere Reverend Father kabere ane ogedde kusonga za saba sajja kabaka wasanyaka uri chaspita maiga salonga mwurenge jataba deyo ya sindisa wagwansibirwa tayogede chigambo chonna bonna tekuli yogede wabula bana abasajja bamanyi mission era bamanyi di dubagenda okumaliriza ekintu kino bwemba gambanga nti funa details ku speech z'abantu mba ntegeeza kino mwenna mubaddeko nga muuliriza ebintu mpoga byawuliriza byayogedde njagala mulize ka video kano kadakiika emu ne seconds 10 mpuga agambi asasira nnyo wasanya ka Richard Peter Mayiga nti I know kusomozebwa okujja mu masaawo mu bwaka bakabo kusomozebwa kikwali na masaawo okujja mu bwaka mwenna since yesterday mubadde ku bintu bilala nnyo ne nga nze nina ekintu kimu kyennoonya kiri ekintu eki ngenda kuzanya video ne nfunda satu muli akatambi kano nze mpeyinga attention to details abala kye mutakola kyekyenjawulo kyenna mpeyinga attention ku details omuntu ayogedde ki akyogereddewa lwaki akyogedde ntunira facial expression ne ntunira body language message agisindikawa mugitegedde nedda mwena basinga bwabadde speech temwafu deko details za mpuga za kozeseza uliri za katambi kano uweleza mwangi tibate uweleza wa mtu ukirivu uwande wa mweleza wa mtu akole nsobi buliru naku ngomu kule mbeze nsala wege tuchikumi nkula 100 decisions nga kumi uvani kuzo nsobi zinfula kapere zinfula kutegeza wengkulembera nti oyo muntu na yae na magizi agategeera ere chinde sawa nukweba za Katonda kwekumweba zo kumpa magizi ageira mula nimanya nti wengkule nsobi nga mante nsobi wengkule nsobi nyinyura chenkoze ataina ngena kukweleze na tegeera nti uchayogira gemazima wanda kumuwa nunga zao kweba za kama Katonda wa mpumile wiki wakatikiro mkwewa za kade kutu wa demma nye uri kubunkenke kubango inomu limo mnene ugukuli robo ganda mwana kutonezija mkwewa za ukuti ndi gana wiki wa minister banyo anjiva ange nikonja ya wakaba parliament wudi butu kute mkawulide njaga la mpengi attention to details mkawulide mbona wakose speech teri afude ku details ezo kenjagala nkabadde mu katondo nnyo wano mazima njagala nkomo wano nga zabo kwebaza mukama Katonda abankumire wiki wakatikiro nkwebaza kadde kutu wa demma nye uri kubunkenke kubango ino omulimu omunene ogukolera obuganda munna kutonezija nkwebaza okuti ndi gana wiki wa ba minister banywanyi bange nikonja ya wakaba parliament wudi butu kute
nkaddamu mulondi ogusembayo nkaddamu speech bakoze akoze speech almost ya dachi second ya dachi kana nemwe nate mopeza attention ku details akantu kanoze kenda bye mukono mukolo kudasagala kumanya kano kenjagala muulirize kokka kankabadde mulondi ogwokusatu gemazima njagala nkoma wanonga zabo kwebaza mukama katonda abankumire wechi wakatikiro kwebaza kadde kutuwadde mmanye oli ku bunkenke kubanga oyina omulimu omunene ogw'okolera obuganda mu nnaku ntono ezijja nkwebaza okutindiggana bikiki ba baminisita banywanyi bange mikono gyange bakaba paalamenti obudde butukutte zamutegedde kye tuyita okupeinga attentions ku details omuntu ayogedde atya kikyayogedde akiwogedde atya nga mwe temusobola kutegeera mulimu ki omunene gwasanyaka olucyasi Peter Mayiga gwalina ogumutadde ku bunkeeke in the few coming days katugende maso wano katono nnyo mukowe lirimu njera bategeeza njagala ba profilers abantu amanyo kuandika nokugobera records one njala profiling ngo nakusabasajja kabaka ya fuluma information ejina fulumya echaddako nga sabasajja kabaka awambiddwa Mayigabi yayogera after ne yechusa na yogera bitwa yogedde bitufu njagala abantu abolulangira batandiko gendo kubira dola jamani sabasajja kabaka jiagenja badenga afuna obujanja bwa details sabasajja kabaka yatuka yoddi yavayo di era yatuka ati Namibia okumuwa bamutekayo bulwadde ki owamuteke Namibia era lwaki government ya Museveni mutaddeko envumbo kubanga talaba muntu yenna kubanga if there is no problem there is no way how we can stop people to visit His Majesty the Kabaka of Uganda unless you have a mission which mission Museveni knows that the only obstacle he has in Uganda to carry on with his Tusidana city empire over 50 years plus is His Majesty the Kabaka of Uganda William Mutebi the second and Robert Kyagulanyi Ssentamu. So there is a possibility that ono ayagala Ssaabasajja Kabaka afiire mu buwangangu senga kitaawe ne bajjajjaabe bwe babakola. Kino kikkirizo bakigaane. Ky'ova olaba abasajja bonna abawagira NRM abali mu diaspora bonna basirise. Kyova olaba abasajja bonna abali Mmengo bateeka bonna basirise tekuli ayogera. Indi okutiisatiisa abantu kukyagenda maaso mu Kampala obutoogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka Mmengo buli ayogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka agobwa abantu bonna basirise kubanga baagala ekintu kino mwandibadde mwakyetegereza dda waliwo kye tulina waliwo ekigambo kye tuyita downplaying the information kye tuyita okuteeka wansi amawulire ogakkakkanya ekyo Museveni mukuttako kono kwabadde akozesa okuttisa omutwa abadde akikozesa nnyo n'abagamba ebyo bagamba bikyamu ebitufu tujja biwalaita roho tujja biwajibujja katuno kigenda okomeka babasulako obusuzi mu breaking news gundi yafudde nga bamaze okukola postmortem ezaabwe postmortem entufu njagala tuddeyo kati almost 6 years wetu watandikira social media platforms zino okuanalyzinga information ombulire mufuuki goba wa postmortem yengeri clear malo kunya kumaze sirena nabanda postmortem ye bakwata ne dokita ne bakwata na ba family ne bakwata buli omu obutatwala nyakairima nabala twagala bagamba Mayiga ne bono olumike enfudu omusuwa famire yo abana bo bazukuru bo buli kimu twakikozeddwa ko profile by the way it if anything goes wrong wonna wasanga ekizimbe kiriko mulangira plaza oba akedi oba shopping mall oba restaurant
toboza yani okwetola ku lugundo Ntebe Road n'ebitundu birawona wosanga Mulangira Plaza oba Arcade ezo properties amayiga kyona kyosanga Mulangira Plaza oba Arcade esinga ziri ku Ntebe Road okwo wona wosanga Arcade yonna oba ekizimbe kyona nga kiriko Mulangira oyo mayiga n'abantu bebabiddukanya mutegedde bulungi. So buli muntu paying attention, tetwagala tukwata offside. Emyaka gibatira mu Ssekabaka Muteesa tetwali na social media. Emyaka gino tulema okulwananga ne social media weri. Abaana ba hackers mukola mulimu ki? Mukola omulimu gw'oku hackinga. Mutandika okukola records. Nti ono omusajja tugenda kutandika okuteeka omusango mu International Criminal Court kati. Nga kuwagwala kutasaba sajja kabaka. Tulina reference. Mu mateeka baba agenda kusala omusango olwo kye tuyita precedence. Precedence omulamuzi asala omusango okusinziira ku musango gwaliwo edda. Ssekabaka Dawudi Chwa baamukola ki? Baamuwangangusa ne bamutta. Mwanga baamuwangangusa ne bamutta. Ono kennyini baamuwangangusizza baagala mukola ki? Era ggwe Omuganda tozza okusangala byoli awo. Batuga tetwogera ku Ssaabasajja Kabaka. Kiki ekikusula ku ssomero n'osasula school fees omwana asoma history? Ggwe history wasoma waki? Bagambe ebyafaayo biddiringana. History repeats itself. Tetwagala kintu kino kibeere okumwerembe omutebe. No! Nga you can hack, you can search, you can travel, free of charge. Ekigenda okukabya amazinga nga nido kusobola okugenda okukola search kiki? Pay attention to details. Teba muntu akutiisatiisa. Ebintu by'okutiisatiisa abantu nga temwagala boogere ekyo kikyamu. Museveni watta Muteesa, oyagala kutta Mutebi in the same way you want to silence people. Okalyanga okolya kadadda envunyo gira mukati kone kulinda mu coffin mugeze Muteesa Ssaabasajja Kabaka no munyalo andali mulima wamwe tugenda mukolako icho chonchi ndamu ku isolo gutumanyi no mulangira li mulima abazukuru wa mutujja mukwata omukwomo gudwe nafe tuga nti abanyarwanda betali mukutta Ssaabasajja Kabaka mukola nsobi. Teri gwanga lyonna mu East ne Central Africa eryasitulinga mu Nyarwanda nga mu Buganda. Teri liyo. Baba goberwa ne muddukayo. Ne bagobe Kongo ne muddukayo ne mujja mu setulinga mu Buganda. Kiki kye musasulira Baganda? You think Baganda stupid to be quiet? We are not stupid because we are easy and we are accommodate. But if it comes to destroy our race, kubanga mwagala kuchupainga. That is a wrong pattern. Mukendeza kamanyiro kamakasuma gize yalira nchidamu mukendeza kamanyira kasuma gize yalira tujja kuva mu mbeera mujja kukitegeera nti tuli wakati omutima ebitundu byonna by'omubiri byetaaga mutima. That's why nti omutima bagusirika bakugamba nti wasafarize from cardiac arrest. Anything ceases to work. Amaaso gazikira ombiri gugwa the moment omutima gujuba oba wend. So Buganda kwe mutima muli ku mutima muguzanyirako. By the way, let me tell you one thing. Museveni bora Baganda ngo bamenyere basirika, you feel happy basibu no problem. Abaganda boba temulere basirika, you think they are speed, they are watching. Abaganda tuga totta kibenga tuna kikere nyandusu. There is no reason as to why if anything happens very soon nti ogenda ganti muli bamusonyi we no. Teri gwe bagenda kusonyi okubanga waliwo otuuka ng'ekintu kibimbye. Bw'osunda soda wako kakula wa Pepsi kabeera Sprite n'omusunda bamusibye. The moment you open that bottle kati Baganda keeping quiet, Banyolo keeping quiet, Batolo keeping quiet, that means they're not stupid. No, they are watching because they are patient people. Bagumikiriza. So, bagobe kutaka abamenye, you are pumping them. Good enough, you pump them, you get to know who are they. That is our nature, you pump us. No problem. But don't mess. Whatever you are doing, weso nyewe Ssaabasajja Kabaka, wasanya weso nyewe Kabaka Salonga Mulenge ya apuli weso nyewe Kagere, weso nyewe Ssaabasajja Kabaka. Agine sinaba wichi, wagine sinaba loga, nesara kafutu. Mweso nyewe Kabaka. Kubanga temuli bana ba Mutebi. Temuli bana ba bachi ba Muteesa. Kyonna kinajja mujja kikwasaka mikono 7-5. Sebo. Eggulu okusirika ekiro nga teririko bire bibaluka teruza tiba tiba jiringa liokulaba. Wabula tuko kutonye senku bali gitonnesa. Bagundi. Mwawalirizo omwana Omuganda ne mumunyigiriza mu nseye
na kwata passport na afuma na agira na akora. One. Teyaina send this is to remind you. Ambali tebaso makati basomye. Bazadde abaana bali mu diaspora. Abaana baloya basomye bamanyi history wa Uganda. So if you think that you are going to elize Baganda, gobolo zanti ogenda kusanya Baganda. Okubayito kuyiwa ensano ku mazzi. Obo kwata tampe ku mazzi n'onyiwa kuyiwa ku Victoria. That is a total nonsense. But let me tell you one thing. Mwaba iso simanya ni kasasio. The biggest population in diaspora, 99% bonna Baganda. If they are not Baganda, they are related to Baganda. So if you are torturing those one who stayed back home, remember there are those in diaspora. They are watching each and everything. Although we have some folks, habari wata tegeira. Na ye, tutegeira. Kati, Buganda Land Board na kabinja kama wakaba fe. Edda tuwa ituloza, nti omuntu wa yogira luzungu haba ya soma. Na yoru zungu yeluli yorimi. Nenga atuwa kutegira kuba kwa mutwe. Bambi tuwa agalamu respecting abantu. Bobo omuntu service, nga umoji yako send, omuntu muwechitiwa. Abantu mbade mbasa suzo usulu, murubiji, jemababa menye. Na ye omuntu goma atumio kudelivari nge barua, edaga, owe muuza abantu abo cheche atuseu. Aya, owe wa bodo wa wachi, ayamba dengo za winter, yevi kilidaringa mutarabani. What kind of nonsense is this? Kwa, mengo wajifuya dadaba mafia bafere. Wajifuya bafere. Ono ya zoku savinga abantu wali murubiji. Kamalo kuzanyaka video kwa mkarabi. Then manye, enono Buganda Land Board, yes, indisi representative wale isa mbalu waga savinga abantu wali menye murubiji. Kako. Mujukira program imuli blange mmego zibadde nkola ne bagamba nti akakodya akamu wasanya kakola under the instructions of Museveni is to deliberately help Museveni by forgetting Baganda who are suffering in terms of if they chase Baganda on land, whereby Maiga he goes silent, oba agenda na asirika. Kati, bwa asirika, Abaganda bafuna obulumi nti Kabaka tabafaako. Kati Omuganda bw'owuliranga asindikira Ssaabasajja Kabaka ekigambo. Maiga ne Museveni babasanyufu kubanga bo bali bamanyi Ssaabasajja Kabaka tasobola kukola ki? Ssaabasajja Kabaka tasobola. Naye omuntu alina okubeera ku lwa Kabaka ye Maiga. Ekyakikola n'ekigendera nti Museveni yamugamba kikole bwe tuba tumenya nga tubba ettaka gw'osirika mu Parallel State kye nabasomesa mu Parallel State nti Museveni yateekawo ka gavumenti k'emmenga k'Abanyarwanda ke mbadde temmanyi ngako kali mutontabaala nga siri kutabaala. Maiga yajja ayina ndawo y'emu n'engatteemu nga takola nkwadde omusango okuggyamu embuto nti ayina omusango agenza okukolako mu kkooti baggyemu olubuto ng'akyali mu ofiisi ya mukama we John Katende. Nga n'ennyumba gy'agamba gy'asulamu eweza eri ya mwannyina gy'enovati nga kati netuuka ku standard gy'agyagala. Maiga essaawa zino ye namba 18 mu bagagga basinga obunene mu Uganda akwata ekifo kya 18. Abagagga basinga mu Uganda akwata ekifo kya 18 ssente yazijja wa. Nga ne mu Uganda genda obuli ekkooti Maiga gy'omusanga awuza omusawadde gwa nkoko nga yalidde kasoli wa naiba. Akwata kifo kya 18 mbagagga bali mu Uganda. Kubanga
under the parallel state yabateke mengo banabe televitiwa bamufugire ko in the disguise teba yo muganda yenna ali popular agenda kujja kumutawanya yensonga wachi balwanyisa kyagulanyi mu nkola yonna esoboka kubanga yabatoroka ko. To prove this, waliwo n'omusajja oba mutakaze n'ayogera ku mukolo gwa mpuuga ayogedde bw'ati. Uliriza bulungi nnyo. Olwaleero tulina ekizibu ffena kyetutunuulidde wano. Oweekitiibwa Mpuuga musajja yeeriranga. Oweekitiibwa Kyagulanyi musajja yeerira Mbogo. Bwe kibeeranga oweekitiibwa Mpuuga yeerira engabi ne Kyagulanyi yeerira Mbogo. Pay attention to details. Ene mbata ya neti njaji ite mbata ya neti. Obo oli mujaja for mutakacha I don't care. Oli mbata ya neti. Bokola statement. Intibale medo kutuzo Muganda. Chitegeza. Kyagulanyi munene nyo kusinga Buganda. Total nonsense. Bogus. Kyagulanyi is under Muganda. Muzukuru. Siwa amanyo. Mu driving ekintu ekiraga nti Kyagulanyi alwanyisa Buganda. That is total nonsense. Jaja weddeko. Ekintu kiri eki. Buganda tezimba babbi. Abantu ba Museveni. Abasajja Banyarwanda. Echatisa tata wa Katende, John Katende, oyoloya tulugunya Ssaabasajja Kabaka, yali musoloza, nga ibagabe bakulino kunganya ku musolo mu Buganda. Nabba ssente z'omusolo, bazisanga mu sokisi wansi, ne bamutwale mu kkooti ya Kisekwa ne musingisa omusango ne mutwala mu kkooti mu kkomera n'afiirayo. Bwe busungu bwalinako, kitegeeza Buganda tezimba babbi teyagala babbi. Kati gwe jajjaffe agamba nti kitegeeza Kyagulanyi w'amanyi okusinga Buganda bapuga amanyi okusinga Kereziya. That is a total nonsense. Teri muntu sekinnoomu asinga Kereziya maanyi. Teri muntu sekinnoomu asinga Bwakabaka oba Bwakabaka maanyi. No! Mugeza kuzimba ekintu ekyo. Oyo psychology wa kisiru nnyo. Mpuuga mubbi. Kyemugezaako okuvuga tukimanyi. Nabaga video zino zino okunnyonnyola. Kyemuvuga tukimanyi. Mwagala kulaga public oba baganda nti Kyagulanyi alwanyisa Buganda nedda omubbi abeera mubbi Mpuuga mubbi yabba Buganda tezimba babbi bwe mbajja emboozi gye mutambuza Buganda tezimba babbi kati kino kanji kuleetera lwaleero okoze statement yeno mu mwezi gumu oba wiki ssatu Urena kuzumezi ya abiri murumu, omwezo guo mkaga, biri, abiri, mwena. Mpuliza kurunji kwe jaji, semanyani. Kyagulanyi agamba Mpuuga zayo sente, wetondera abantu kigwe. Mpuuga na agana. Kati gubonenya Kyagulanyi agamba musajja mukuru nti kikyamu. Gwali ke kikyamu. Urena kuzumezi ya abiri murumu, Omwezi ogw'omukaaga omwaka bbiri abiri mu mukaaga. Kano ka video mugenda kajjayo. Jajjaffe yayogedde ebigambo bino. Nkuwadde ennaku asatu mu lumu n'obutawera. Poliisi egenda kusindikira Mpuuga ekibaluwa kiba kuntumye ng'emwetaaga nnyonnyole ku ssente. Akawumbi akamu obukadde olusanvu ey'okubiri egenda kubeera ebbaluwa nga mugambye alina okunnyonnyola ku Buwumbi bwe sente obusukka mu 17 owa cooperative union. Onojja mu public n'oddamu n'oyogera ekigambo ekyo. Ennaku nkuwadde asatu okuva kati. Bagenda musindikira ebiwandiiko bakuntumya agende ku police reporting. Onojja mu public n'ogamba nti kati ate
Betuwa yoke data chitovu ngate bichusemu. Omubi asigala mubi. Enako nze kugambie esawa yon. Chino chuwende. Chino chibadde chitovu. Kabadde katamba wala. Kaweddeko. Jaji yangu wabadda yogea. Muna ngo yinzo kubanga. Amaso weta gabugali maso. Wabugalu bindi. Omuzi kurugowa kanida. Osula na imbulidi. Omuzi kurugowa kanida. Omanjiburu njinyo. Katika nkunyo nyo ebisinga wo jaja oulia buru njinyo. Tetuluwa na muzi kuruo. Mugwanga Uganda. Abaweleza ba governmenti. Bako zise mwoto kaza governmenti. Abaweleza ba abantu. Bako wisa enamba za abaweleza ba abantu. Sebo njara kubo za jaja. E mwoto keno muzi kuruo jaji demu. Eyo. U. G. 0404H. Eba moto kachi. E moto kaya government ya Uganda. Nga ya chitongole chari abulamu. Ya Minister of Health. Muzukuruo akola Minister of Health. Jaja. Bamba mwaika Windows mokirize mutuleke balingo wafu bubaluma. Tujia batle tida mbele na ama toke kukuchi kubutaka wa mwini. Nkubuza eno number plate. Yiyo. Pay details. Pay attention to details. E moto kaya government. Ya Minister of Health ono jia jidemu. Chitegezo ono state agent. Tukulagana state agent, state mafia. Ebisiga debi yana mwabio gede, muri de, munye de, munye ampuru kuse, munzimbie mbuto ne sente mwafunye. Oroza kukugwanga jiridaga. Chino choka mose za akurako. Baba akusivye doko zisote motoka ya government nguli siviani. Ngatoli minister. Notambule motoka ya government. Ngadamba miufu. Uliya zogate motoka. No, ene motoka yona. Nga ya government. Oba ya minister. Kastojira wako yugi. Nga miufu. Nesembia yeye nyukuta. Si chitegezanti ya state house. Buli nyukuta jola wa representing chitongole. Kati enu ya Minister of Health mwe ya jide. Nga ina muna watanyi manyangamba bako temege merawa. Jajaru wachite mwe terezo mubi asigara mubi. Chitegede. Kati jaja sigenda kuru isao. Gwika nkuveko. Muga nyokuwa nja saba sajja Kabaka. Nebu sajja mwe tugenda baku benguro. Ina nja rukoba zanyo basajja ba Kabaka abata deo ngena kuzo mwezi. Digena kuwe labili mutano. Andabia katambika no. Andabia katambika no. Karua katambika no. Karua. Mpe mwenda chike. Bane muna sonyua. Mbagami intipwe sita masimu muna sonyua. Ahaba sajia baka baka bano. Bimba vako mbako. Mginabe ngendo kura angina kati. Wadabunga. Zasi. Abaganda mwenna, Obuganda mwenna, ngabiri mutano, omwezi guno, ogwa June, tugenda Mmengo, twagala Kabaka waffe. Twagala Kabaka waffe, katika osero w'ekitiibwa, twagala otuuka ng'ange, otubule Kabaka gyali, osoka n'otugamba nti ali Germany, nga ffe abaliko empewo, ne tufuna obubaka, nga butulaga nti Kabaka ali mu buwambi, ali mu Afirika, ali ku ttaka lya kiddugavu, ne tukimanya kituufu. Kakati nova ino ugamba, atari ya Namibia, atari ya Namibia, atari ya... Abaganda mwena muvee yotu wana gane, abaganda mwena, tuwa koo wala mwena muje, mwagwanga muje, kwanga muje, tuko adiliro Buganda. Umana wengwe mwema, umana wengwe magenda, umana wengwe mwaga kune tanga anchole, mwadeche muvee yomu stukai, mwadeche vandangi. Gara Kabaka wafi, tuwa gara Kabaka wafi. Ngabiri mutano tujja Mmengo omwezi guno twagala Kabaka waffe oba mufu oba mulamu twaba wadde ennaku z'omwezi ngabiri mutano twaba wadde ennaku mukaata twagala Kabaka waffe abaganda muliwa abaganda muve. Alright. Kati abaganda bwe batiba bekalakasa naye ate waliwo abaganda abali mu America abantu bali mu America ndi mwanyamivu nnyo. Era buno baka ngenda busoma nga bugenda eri bana Uganda bali mu gwanga lya America. Ndi mwenye mivunyo olokuba nti
abasajja n'abakazi abayita abaganda bakyagenda maaso okutegeka emikolo nga bakozesa erinnya lya Ssaabasajja Kabaka gwe batamanyi gy'ali nga tebafangayo okwekalakaasa. Ngenda kutwala omukisa guno okwogamba mukulu gwe bayita ngondoza yakulira diaspora leader mukulu Kauma. Mukulu Kauma akulira diaspora chapter y'omu America. Mukulu Kauma nkulamusizaako gye baliko gy'otuusaako engalo. Sikulinaako buzibu wabula obuzibu bwange buli nti amanyi olina ga kiganda si bwe kiri. Abazaana ba Kabaka n'abasajja ba Kabaka badde beekalakasa ku nsonga za Kabaka almost now for good 4 years. To participating nga mukwekalakasa okwo n'okubanja Kabaka. Why? Lwaki? Oli Muganda? Abazaana ba Kabaka badde beekalakasa mu nsonga z'okuwamba n'okutta abantu nga sometimes you miss you don't attend temugenda yo gune group yo. But I'm here to tell you this. Mukulu kansoke nkutegeeza. Mukulu Kauma, ono si politics. Tulwanira buvubu bwaffe ne buddo. Mulina emikolo gye muteekateeka conference simanya ani ani nga muteeka mu linnya lya Ssaabasajja Kabaka gw'otavangayo kwekalakaasa. Buli Muganda alina kimukatakatako. Bw'obanga mwasazeewo okukola bino bikampuni byammwe by'okulirako ssente simanyi ggwanga mujje. Ggwanga mujje tugimanyi y'amanyi. Ga Buganda bumeyi yali ya Kabaka original yagana ajiwa nateeka ggwanga mujje. You think we are stupid? Kauma, wadde gwe okulira American chapter ya Nupu ya People Power mu America, please, with your group, mukule, mwetereze. Binari gamba, nkumanyi, bulichimu nchimanyi, nesizi wano mbia bufuzi nkutegeza. Bwemba mchakola programu zinezo kusondida mwensimbi eza mwezili personal, nga temusu ula kufayu kwa kusonga za Ssaabasajja Kabaka, luwachi mkoze serinye Ssaabasajja Kabaka, ukuteka yo programu za mwe. Programu ya mwehino, budgeta 3 days until DW Uganda Day 2024. Mbo act now, reserve your spot. Join us honoring the community children and youth as they complete a kisakate. Wu kisakate nga nanyini kisakate kumoko seri nyatali. Whoa! This is total nonsense and bogus. Mbo this week, avail yourself complementary health screenings. Participating in community prayers led by Reverend Serifusa. For the Kabaka, the health, well-being. It means you are celebrating our rich culture. Which culture and heritage ngo musajja ngo mwogera konti heritage nga ni mbuwambe Namibia. Ngato sula na gena Washington DC. Wadogenda kui Human Rights Commission mu America. Kuwandike balwa na mbuza ndi Kabaka. Hali ruda wamo kwa sama nyage tugenze maso. Mbu. Theme. Omoreso. Ogwebika 2003. Yubika chinga vya gobuli maigate kenso. Wole bulichika. Nenge gweka uma. Tugenze maso. You are warmly invited to annual Buganda Day Gala 2024 hosted by Gwanga Mujje DC Kasasiro. Gwanga Mujje Buganda mumbi yali yakabaka yali yateko basajja bakabaka. Mayiga najja na ateka yino simanyi Gwanga ya Gwanga Mujje VHI. What happened to Buganda bomo? Mukamba mwasu mwina PhD mwina chinjera kubuza what happened to the old organization is Buganda is alu babale tamwe no Gwanga Mujje. What happened to Buganda Bumu? Tugenze maso. Join us for the live celebrations of heritage and diversity under the theme Omoreso Gwabika Began 2024 Clans Showcast. Invest details date Saturday June date Saturday June 22nd 2024 time 3 p.m. to 2 a.m. venue Ukrainian Hall. Hampshire Avenue, Silver Spring, MOD 2095. Experiencing the evening filled with the clan exhibition contest youth performance. Ono ena kasasiro. Nemuteka imuwendo jumuagala ba mufunileko sende. Ticket price. Adult 18 plus dollar chikumi. Youth 17 below 50. Vendors abagala umuwendo sebi dollar meka dollar bibiri. For the investing inquiries, please contact us in number sigenda jisoma. Please, nebagamba antisimanyi womurigadzi Dr. Daniel Kauma, President Gwanga Mujje DC. Otegera unako chido ni Kauma. Zinabagamba sina mkwano gwange, nkubuli wongo kula mazabi sina mkwano gwange. Nasoka kwa Muganda nga sina fuka muna Uganda. Kati gwe Daniel Kauma, atekala kaza ankuwa doku ambale kanzu kuwa Kabaka. Otege keme kolo mulinyari ya Kabaka mwasome na chii. You are using someone's title and franchise to organize your own personal benefits businesses without even going to demonstrate for him.
What kind of nonsense is this? Ebikabi ya Uganda, your franchise ya Kabaka. Heritage bintu bya Kabaka. Bulichimu chumukosa bintu bya Kabaka. Neto wani kaiwa debaluwa imwebi ibigambo bisatu. Abakazi badde bagavanga Boston mu America ne bagenda bekala kasa abakazi abakulu n'abasajja abakulu ne bakulomo gwetovanga wabula mu kutandisa ko bwemba mwasoma business nga mwati mwina PhD mwina masters muchimanya mateka kafuga business when you use someone's name in your own business chitegeza nti agenda kusuwinga fetu tugenda basuwinga kubanga tetuna hizo wabula tukubuza ekibuzo kimu bobo ko se bintu bya byongama nti bya Kabaka gwanga mu JDC nga gwe chama regards nga tovanga wadde kwekala kasa kuba sabasajja wadde kuandika ekiwandike kya sentence bbiri erinya la Daniel eryaka uma wetu mali yachi erinya lyaka uma wetu mali yachi nga abakazi bave Boston magenda mu nebe kala kasa mwenga muzingide mikira mu mpale niyo solo kuno toka ko bugalubindi nga kireva kati noja no yambala basutu no yongera no mutu wabago kabogero zungu muri bafere mwena obogenda kubira omuntu goyagala munupu mukubira mugambe nze tebankoze sa mutu wegwa nkoze sa mutu wegwange kyenjagala nchogera ate nchogera nga bechino okubera bobo lyango lyafu olyafu olyo nkunyizizza banku byenjogera bikunyizizza deal with that message njikugambe openly mulekera okwebuzabo za mumulide muganda olukwe singa waliwe karakasi zako buchanga tuogera ku nsonga za Kabaka sadi badepozibwa nete we karakasi angako tewe karakasa angako toandika akuwa debalu wabula mutegeke bintu manyaga saba sajja Kabaka manyaga Buganda mutege bide bintu bide bide moko saba bintu bya Kabaka gota ekinuma bantu be karakasa ba spainize sente za bakaumanga ugawumbide otudde toina chokolado bawa support kati uvudde yote kawo bintu wa kubanga mayiga zimba empire. The moment ekintu kyonna kinvolvinga Mayiga oyo enali mu 7 period oba okyagala kiwulirize whatever it is counter me again I'll counter you back ojja kuwulira nyina bingi wano bino byenjogedde oyinza okubanga kuli bagenda bikuwa onziremu ng'ondaga bw'oba ogenda kunzira mu njagala onziremu ng'ondaga ddi lwa participating mu kwekalakasa kwa Kabaka oba ku bintu byonna ebadde omuggwanga main especially ku nsonga za Kabaka ku franchise oba erinyeri ly'okosere wa Kabaka ng'ali okozeko okukalakasa kyenjagala nga tonnaddamu bw'onojja nga n'oddamu bw'oyagala politically then I will answer you politically ate awo mmanyi ndi mulungi kubanga buli kimu nkina basirikira busirikiriza abamu abantu b'omu America mwenna abaagala enkyukakyuka abaagala Ssaabasajja Kabaka essaawa zino tetuli mu kasiki kaalumbirwa Ssaabasajja Kabaka tuli mu kulwana kutaasa bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka olwo tugatta eddoboozi Museveni afuna okutya Mayiga abambye abadde akola na buli kimu gye tukoma okusirika abamanyi tetulina kye tukola mufunye bulungi nnyo kati ndowooza tugenda ku mujena information edakiika ndowooza nga 10 then ntama simu marogenda kuwa na mujena information then ntama simu general information ijonsoloka ni lwete waina kuzo mwezi 10 abiri mulumu omwezi ogomukaga mwaka 2 abiri mwesatu 1 yonna corruption saga jemulaba ya parliament yonna jemulaba bakotona simaina billions meka please pay attention mwegende zinyo china je kigendo okugwera che kirwa nabagambye okujonga bakotte Anita Among bakotte Katuntu bakotte Mpuuga bakotte abala kati Museveni abazanya political cards zize muzayagala mubereko nti kati akoteba NRM akoteba kibina kyenno bale bazanya muzanyo one bachikosanga diversion kwe kusokera dale kyo kubiri aina kyayagala kimutamanyi kanchi babulire Museveni bunogo no muzanya agumanyi tatta kibenga tanna kikete nyandusu aline kintu kyayagala in the return chekiriwa amanyi speaker mobi kamwina mu record
deputy speaker mobi kati government wa commissioner of parliament aliko ono mpuga de mapuga mobi ba commissioner bonna bali ku parliament basingo bonji bonna baba sebe bavili baga bonna bayayo anne bano bonna ba semujunganda bali bonna almost parliament bonna bafeli kati bonna balina ko file kati agenda bakoze satya okumuyamba okuzannya omuzannyo gwe nga buli mwalina ko file ya corruption agenda bakola bwati agenda kusoka abazannyo omuzannyo gw'okubakwata nga babakwate sawa zino abateeke makomera bitambule mawulire mu diverting bwe one goloza lwaki nalongo surrogate yayise parliament naga nti agiyise egenze mu lisese egenze kuwumula nti lunge nakuza omwezi abiri mu bbiri omwezi ogw'omusanvu one bwoba osobola okundeetera kulisobola olwaliro n'omuteeka mu Uganda nkuwa ssente oba kantundu okumanya waali n'abalala tosobola kumanya webali kati kyagenda okukola kikino agenda kumakinga sure agifunda diversion in the return agenda kukozesa Anita Amongi ne parliament yonna aleete ettekali ey'okukyusa okulonda okuva agenda kuleta bill ye nga gy'obuyinza ku bannayuganda okulonda president abuze mu parliament kati parliament yegenda okulonda president agenda kuleta ekiteeso ekyo kiite mu parliament nga teruwadde akisimbidde olwala ku meeza kubanga okuva ku speaker okutuuka ku kirina bonna babbi bano bakina mpuga bonna balina case to answer bonna bagenda gali tewali kyakola kyekyo kati gubatete mukitegedde yeyo essaawa yonna okuva mwezi guno ogw'omuka ogenda otandika ogw'omusanvu ogutandika mpaka mugw'omunaana mpoko buno okuyingira ko mugomoda mugwa kumi ya mulinde bagenda kuleta ekiteeso kubanga akimanyi parliament bonna balina ba teri agenda muwakanya kati ekyo agenda okozesa alete teeka liritebwe ziyu ajeko obuyinza ku bannayuganda bonna obulondo president abuze mu parliament akole byayagala mujja kajjayo mbagambe ennaku z'omwezi ziri ennaku z'omwezi abiri mulumu ogw'omukaaga bbiri abiri mwena mujja kajjayo mukitegedde kyagenda bali bigino nyo ndamiza siba akuta total nonsense is a game era nempuga bajja mu samoninga batuke bakirizige nti a kicho yagala nti kati njagala tekali yange tuchu so kuronda e bali jam parliament ya wakana yoke lije kyekigendo kyekigendererwa kimwete mwakitegedde buli member parliament ye nali corrupt bonna bamanyi n'abane nabali badde bawakanya to prove you this gyora senyo ni yandi badde awakanya Anita Amongi ya mojja ko powers tacha ina powers no uchiko bonna buli parliament Anita Amongi ya butwala gwokimanyi nti waliwo abakulembeze ba nupu abali ku buchiko nupu lupu yateekako nga Anita Amongi ya bagoba ku budget committee genda ofune MP yakubuza kachika kali ko budget committee yegwanga ya parliament bani abaliko Anita Amongi yagoba kaba nupu bonna forcefully kubanga bali basuuziza baba watu ulale basuuza minister of finance 2 billion bazi basuuza nga bazitadde bazifixinze momo Anita Amongi nanyoka nabagoba kachiko kati obuchiko bonna yagobye kaba abantu bategeera kyovola nti yalwaniridde Joyce Bagabe Manga nalwanira n'abedi bwani kabasigale ku buchiko bo kubanga babayamba okubeerawo ngaabo oludda oluvuganya kumbe bakolagana nabo yensongola ki yaganda commissioner okuva mu office ya kubanga commissioner amuyamba okublocking ebintu bebadde bakola akozesa engalabi tosobola kutegeera kozesa engalabi otegeere bulungi nnyo okitegeera kati information nyingi mujjaga omusajja atuli amaazi amaanyi z'obudde kamba tele simu tewali chakola. Simu njitadde. Tunajiongera ku. Bwaya deda chika asatu. Chito deda chika bili bili. Tunafuna ulala. Video tunitadde kisimu. Simu njitadde. Tuile deda chika meka. Tuile deda chika ana. Kale tugenda kwa seda chika ana. Strictly. Tuile deda chika ana. Kube simu asoka uono. Deda chika bili. Halo. Yes, mkuru. Jebale sebo. Hello. Jebale sebo.
yitambua nga luga musanji muno dakika biri strictly kati ekizibu ekyange oba ekyoze ekyange ogyeko Museveni okuba ekizibu kya Uganda ekiddako tiya gaasi kubanga bwe tukungaana abantu nga 200,000 ekintu kya tiya gaasi kitugumbulula kati ddagala kiri tuyinza okunogera tiya gaasi oyo se muganda wange kirozi kyange kyekyo sebo tuyanza sebo halo Fred we bali kuweereza ggwanga kale sebo nawe bali kuweerako halo sebo kwoli okay kati nkwoli onsonyiwe sebo kankati ensonga gwe ogendo tu okwogera amasimu ensonga we wazimenye dda nga zonna zamenyesemenyese dda nze ekindeeta okusinga njagala kwebaza Fred weebale nnyo weebalire ddala omukama akukole nga bw'oyagala okubeera okitegeera muganda wange era bwekatalijirya mu nsi ensuubi ze tuli bangi abakulinza okukolamu amiina sebo ebigambo byange bitono kale mukama kuume Hello. Tete alumbu yawe bale kuweleza mkwano na shadi wa Bobby. Kale nyabu dakika biri strictly. Okay, tete alumbu yawe bale tuweleza mkwano. Nze sira lye nsimba kuma nti mayega ve mukwebu zavuza tete alumbu ye mayega ne Museveni matuwe mpolo kwa matuagala saba sajia kabaka. Tukenda muba banja mpaka bauliza bubi. Tuagala mpolo goma. Wachote tagisa mwaka mulamba nga tuwa anje mpolo goma. Tetuliba kuzikiza. Tuagala saba sajja, we mulamu gwange teacher, Museveni ava mukwebuza buza ne Mayega. Teacher Mayega buli lwajja mu kamera information ya wandala. Mayega yalabikira mu kifaananyi olunaku lwe bawamba saba sajja kabaka. Ekituufu tukimanyi, twakoowa tusirwoza bave mukwebuza amagezi. Tuagala saba sajja kabaka, teacher Lumbu ye ng'anfundikira. Nti bambi Uganda bwe bangeeteredde onzijukizanga ne nkuwa abalongo kubanga tetulina kyakusasula ke mazima. Pera bulungi. Kale mukama akunkomere. Hello. Kicha. Wanji sebo. Hello. Wanji sebo. Hello. Sebo genda maso gwaliko. Okulamu siza kicha. Nange bwe ntyo sebo. We mara kutuweleza muganda wange. Ngeza ako gamba sebo. Sebo. Enako ya tutabusi, saba sajja tetumula baba, no bampunga bali eno babba bubi sente. Nenze nja kusaba na Uganda. Nja kusaba na Uganda. Network ebuze sebo. Kwendi. Kusaba na Uganda. Olwaleero luno wabadde omuteesa wagamba mbu simanya tiya gas tugenda mukola tutya. Natunuulidde wano abasajja ab'e Kenya nga baddidde ebbomba eno etika ebbembe efuuyira waliwo ebbomba zino ezifuuyira agitadde bwati ku mugongo. Naye nga banakuba tiya gas ng'oli ajja ng'abafuuyira amazzi okitegeera naye bannayuganda batavaemu kutya kuno kwe batya ate ne bawuza mbusimayo musajja balina emmundu tetugenda kujjako musajja ono nga tetufungizza okujjako kye tulina okukola tulina okufungiza nga ffe bannayuganda ne tuvaayo nga tukulembezwa pulezidenti waffe tusindikizo naye wetunalowooza munno tiya gas ajja tukwata simayo ajja tukuba tiya gas abantu Museveni okujja mu buyinza abantu baafa naye bannayuganda ne bataveemu kuno kutya olwaleero basenda abantu ku mayumba gaabo abantu bonna ne bataveeyo ne banyiiga juzi wano nalaba abasajja bano abasuubuzi nga babatwalaganya amaduuka amalala gaali gakola bwebabeera ababoodabooda abatakisi baba bakola bwebabeera abatakisi abasawo baba bakola abasawo bewekalakaasa nga abatakisi bo bakola naye kyensaba abantu tifenna tufungize omulundi gumu embeera bweba etuuze tremu bweba etuuse buli omu aveeyo gyali tetujja kuwoza mbunna abo bannabyabufuzi be balina okwekalakaasawebale kuweereza halo tawebale okuweereza taata kale bamba nawe gyebaleko munange akati nze njagala okugamba mayega buli lwojja okubanga oyogera mu kamera okyusa ebigambo
Buli wajjo okubanga ayogera mu kamera okyusa ebigambo. Watugamba Ssaabasajja Kabaka yagenda kuwummula. Kusaali olwaleero okugamba nti abasawo bamuwadde simanyi emyezi mukaaga. Byogera bigambo byonna. So bali aliye afumbirira mukulu oyo baleme kwogera bigambo byonna era y'omu ku bantu balina okusinkana batandika okwogera ensonga ezo. Olw'ensonga akimanyi nti information eno singa omukulu ono Captain Ssempi gy'afulumira information yonna kyandiviirako Mayiga okukifuuwa ng'akizza munda olw'ensonga nti ebintu byebaakoza byebaakola ne byamukozesa byali bingi nnyo. Naga nti information ero efuluma esobola omuyisa obubi ku nsonga nga bwegenda nti abantu bakyamulaamu essubi kumbe abantu baamuvaamu dda ekimu kigenda maaso. Alright. Kati kansoke piso nakano. Munda Uganda ina jori waliwo emboze tambulira mu WhatsApp group, waliwo emboze tambulira ku masimu n'ebibozi bozi. Naye ngenzo kolo okunoongereza nga abaka bano batambuza information ya Ssaabasajja Kabaka yafadda abaganda musirise. Abantu bano bakozesa okutambuza information yeno mu kugitambuza bapika omukka oba omuliro mu baganda bave beekalakasi. Naye nga bagitambuza baaka bano era information etambulira mu baaka bano olw'okuba nti abaaka bano bate bakolamu n'abaffe abantu bannansi bafulumya information yeeyo. Bannyabo ne bassebo Abasajja ba Kabaka n'abazanja ba Kabaka njala bagamba Ssaabasajja Kabaka gy'ali mu ggwanga lya Namibia gye baamuwaŋŋangusiza nga baagala omutemulira yaafiireyo. Njala bategeeza enduulu ze mukubye n'okubanja ku mulimu kukola ye life support ya Kabaka kwali nti akyali ku nduulu yammwe. Otherwise bandi badde baamusabamu kwataddaka bali bamunyiga naye enduluze mukuba okwekalakasa abalwa gemuwandiika video zemukola buli kimu okwetoleesi yonna yensongola ki Ssaabasajja Kabaka wali kubanga mu planning yaabwe bali tebasubira Ssaabasajja Kabaka ayingira ogw'omusanvu era bali bakimetera ajja kutegeera nti ali Namibia bali tebakimanyi nti system yaabwe y'okumusuula eddalo gye bali bategese tujja gitegeera buli kimu mu kikuba ne mu kisaanyaawo. Wuyo twagenze okomekeza nga bali tete mu AI nakyo mu kikubye mu kisaanyizaawo batuse n'okuleeta engege zino zizi mususu naye gyeyogere nga byogera tebikwatagane n'ennyampale za mukawe mu 7 katimba tegeeza musigale nga mu demandinga Kabaka mwe life support ye mwe mumuwa obulamu wemusiriikira mu kiba kitegeeza nti Ssaabasajja Kabaka muvuddemu mu bulamu oyambanga nnyo omuntu ng'omuyamba ku lwa Katonda tomuyamba kusasula yambanga omuntu tomuyamba ati agenda kusasula muyambe Ssaabasajja Kabaka nga mukuba enduulu muwandiika abalombo balimu baliretera ekyo mukitegere kinjala osooka okukola ki okujjawo. Kati owomutwe omunafu vidiyo eno sooka ogyesonyiwe nga gw'omutwe gwe gukwata mpola kubanga wano wendaga weetaaga omuntu ng'obwongo obukola bulungi nnyo byeŋŋenda obbasomesa n'obbategeeza wano wetulaga mu bufunze. Video etandise. Crocs nabategeeza nti okuva mu 1986 mu 7 yateekawo bambega okubega Ssaabasajja Kabaka mu 1993 ne mu 7 na activating bambega okubega Ssaabasajja Kabaka mpaka kutukole mu mbeera gye baagadde omuttiramu bali tebakisuubira nti social media eribaawe baligenda omuttira bali tebakisuubira tejja kuvaayo abantu abaakapawala nga boogera ensonga nga bazina okuba bali tebakisuubira olw'ensonga nti mainstream media gye bali basuubira tejja bakola ekigambo kino nga buli omu asirise okutiisatiisa buli kimu naye like enough buli kintu kiberako obudde bwakyo kati mainstream media ago mawulire mafuma kadde tegakyaliwo abaana bali ku social media bateekako ssente zaabwe nga teri abasasulidde ne bakola kyebalina okukola which is okay. Kati kansooke mbazeeyo katumbage video ya bwongo abamanyi ebyafaayo mujjukire nti yoseriti bahaburwa tutabaisira mutabani wa kale ekyensiira tumezedde ensanga bisibe yajja mu Uganda ng'omunoonyi w'obudamu najja ne nnyina Esteri Akoko Ndeha era obutuuze oba empapula zokuzeekubeera omunoonyi w'obudamu empapula ze baazimukolyako mu Bulange Mmenga awo era empapula zaabuli abayokya Bulange eyo. Oluvannyuma Obote yagezaako nnyo okwagala okuleeta abantu abasobola okubegerako
muyaletira abanyarwanda bamuyambe ko mukubega ne Museveni muyayingirira okufuuka mbega Museveni mwafuuka mbega nafuna no putunto okutendekebwa mu busirikali natendekebwa bulungi nnyo bwamala okutendekebwa ate nafuna ekirowoozo ekyokwagala okuyingira okulebera eggwanga najja nga akitandika mpola mpola mu kifaananyi kye nkusiigira njagala kutegeeza nti tuddiringa n'omusajja wano mujaasi mutendeke tuddiringa n'omusajja mbega senior spy tuddiringa naye tutya senior spy yasoma Soviet Union politics nasoma politics wa Mussolini nasoma politics wa Hitler naddala mukati newogoma kati bwamala osoma ebintu byo nabimasitalinga nateekamu hatred oba obukyawe bwalina ku Baganda nga bamusembeza negukyabagira mu bintu bye yasinga okusoma mwemuli ekigambo kibayita oba mumuli ekigambo kibayita divide and rule ebigambo biri byanjawulo divide kitegeeza yawulamu rule kitegeeza fuga oba kulembera divide them and rule them lwaki divide and rule Museveni gyakozesa one mu theory eyabasajja ba Soviet n'abazungu bagikozesa buli lwobanga abantu bayimiridde ku kozi emu oba bali united tosobola ba defeating when people are united against one cause you can't defeat them the only way to defeat them is to divide them then after rule them oba mutegerekese bulungi nti mu system yawula ofuge system eyo ejjawo obumu bw'abantu singa basazewo okwegatta n'omuzungu system ey'abantu okwegatta tajagala alina okulaba ng'afuna ekintu ekibaawula yasooka akole kyayagala kati mu system ya divide and rule Museveni gyeyakola nakati gyakyakozesa byengenda obbanyonyola byonna ne kati mwagala kulya kino ekyabajajjaffe bataka baagenze kati bomba mazo basomesa ekigambo kya divide and rule Museveni kyakozesa ekisooka Museveni tayagala biteredde kyekisooka ekyokubiri Museveni mu system ya divide and rule muyinza okuba muli abantu bataano mwenna n'abatuma ku mission emu naye mwenna mugenda ku mission emu making a sure nti buli omu amuwa equal rights naye ate nga buli omu alina assignment yanjawulo ku ya munne to the extent mugenda okutuuka eri ku mulimu kye mugenda okukola buli omu ng'alaba nti yasinga munne ekivaamu kulwanagana ate emala okulwanagana ate buli omu aba alina okumakinga sure nti alipootinga okwawula enjawulo yammwe enjawukana yammwe gye muyina ku mulimu gwe batumyemu kati ye n'aba ng'ali omuntu omu afuna information okuva mu bantu bataano naye nga bagende ku kintu kimu nga kibaawuddemu kati ye n'atuula n'amanya eyo n'ogifunye mwene mwekyanga ne mweyawula ye nga mwenna mugenda kulipootinga ku muntu omu gumuddiza information ye awasinga okukolera tayagala bitegedde ndooza muntegedde bulungi oba kankiddemu katugambe muli abantu bataano buli omu n'amuwa ekyokukola naye ng'ekyokukola ekyo kiri ekintu eki kimu buli omu n'amuwa amaanyi kyenkanyi naye ng'akimanyi nti okufuna kyayagala alina kubateekamu koodi mweyawule kati ye mu kweyawula kwammwe mwafunire ekituufu ku kyemwagenzeeko okukola kati Museveni waakola bw'atyo kati katusooke tudde mu Mengo Mengo rede kumu mwenda ni mwete mwetegide nti Mengo it's a parallel state. Museveni yateekawo nga eridingiddwa abanyarwanda abeeyita Abaganda. Ne baggalira buli Muganda yenna ow'enkizo eyalina obuvuna obuddomu Buganda ne bapuleesinga buli Munyarwanda yina erinnya Eganda. Sijja kubadda mwena mbamanyi nabagamba 99% current abantu abali e Mengo bonna Banyarwanda. Aliva macha amanyo okulanya amanyo okukola ki 99% bonna abantu abali emengo bonna Banyarwanda wadde amanya abalina gakiganda
bwamalo kuteka yo parallel state. Parallel state yo nabagamba mukole buli kyemwagala as long as temuyingira mu politics wange. As long as mukontrolinga buli muganda yino wa amaanyi eyandibadde ajja okuvuga Nyanza mu 7 by'obufuzi byange byaki eby'eggwanga. Yensongola ki bagoba bantu ku mataka emmengo buli omu? Yensongola ki batta bantu emmengo buli omu? Yensongola ki Kabaka babadde bagenda mutta emmengo buli omu? Mu 7 corruption nga corruption buli muntu babbye ssente z'eggwanga buli muntu teri songa ate previous lwaki buvuddeko wakatikila baso kako nga batiba nakola chintu chino wakoza menge gambi chichi techichi halie mengo anda mayiga mpalo state msefili ya mga antikatibuwe fuga mengo ngo control nga mwune mwune ya fuzi nda ya andi madajyo kunwanyisa mutonta waranga sija kutawaranga katimu system weyo ne muja muvamu mwana gubata hati gila ichagula nina jatu chumuna chitabangula bwamalo chitabangula. Era mu system yemu nga tuyingira 2019 wenzigira ne program buli mulange mengo netandika okugya information buli mutago mwana rubu yabadde kiki yenyo mwana ono kiki nengamba inawenda kwa mu musto mutagaba information nevayo Kabaka najja msajja atwembera yeyo mbayitira mbwangu kati mu 7 okwagala okufuga mengo na buli kimu akyeddize one nakwata mayiga namuteeka mengo amukole buli kimu kyagala nakwata Joyce nabosa Ssebugwawo namujja mu FDC namuteeka mu government naye nga naye aina same powers emengo nakwata abataka nabo nabawula mu group says biri mu system ya divide and rule. Already mayiga yayawula mu abamugombola ne yawula mu abamasaza abalangira nabambejja bajja kwoke abebika naba bulumu kiyemenga shwati menga jiteka mu kitu ta divisions okwahukana nga yasigala yafunamu kati wenjagala mbatuse wawa yasoka na wa mayiga amanyi na kwa tina bosa na muama nga na bosa kontrolinga ko mengo kati mukino nga alwanyisa na bosa na alwanyisa nani ne na nga alwanyisa ne mayiga nga bekuba ne ata abantu bano beraganga abatamanyi oba tayina bukubagano nenga to bukubaluga ono weguli kati mayiga nga wagenda omusezi okubba ene mengo tayina gwa wako aliye yekana abayayebe na bosa na akimanya nti ene liya abantu abayagayaga okufuna sente na kwate kibinja kya bataka abasoka na batwali wa 7 na bapolota nesigala ekibinja kya bataka abana abayinkizo abatali ankuzibwa ne basigala ejaddako mu abimanya sige na bibadiramu tutuse ku saba sajja Kabaka bamuwambidde Namibia na bosa damu akwata abataka era mayiganga kugata manyi na bosa bataka batwala basa bantu bagenda kula saba sajja Kabaka mayiganga akola ki ngasirika tukena muri chikolo abuganda musajja mukuru professor Badjo Kateregaga ntya abantu abesobola twandigeze tuleba saba sajja Kabaka mayiga de mona agenda ate nyonyi tezijule eyo division weri nengeri kwalali katapata kae bagenda na bosa byatwala ne basambo bagenda balabe ki balabe saba sajja Kabaka bwe bagenda musabe nabaga ngenda bakolera ko bawone permission mugende nitunda ne tuogera mayigana ga yeyogere ne Kabaka kama Kabaka yamukubidde simu bichi iraba mugambia ayina okusigalayo awo era bulungi nyo olunaku nga terutuuka nga tebatusindikira AI Kabaka wa AI abaana abasoma software engineer abasoma IT ne software engineering nga tebakuba AI Kabaka wa AI nga tebamuyiwa wansi nga tabasindika bakufuluba enale mwe kwezenge nizijja zirwanirwaneko nisirize mu ziremwa waitawe na kulumuloka nga abataka tubalaba bolekedde e Namibia abataka batuke Namibia mseme ni wa sente na basiro na hoteli na kwezi ta abataka batuke Namibia nga bagamba kati tutuse Namibia wagala kulabani jukire Namibia eyo Joseph Ndaula mu Buganda
mu system ya divide and rule Joseph Ndawula ye chief coordinator wa Museveni wa Mayiga wa Joyce na bossa sebo gwao kati obuzibu avudde ludda banyaba ne basebo bajjajja fe abasoyiro anti batakayi basoyiro bajjajja fe abasoyiro tebandala bakusaba sajja kabaka ate era tebasubira nti bagenda mula bako nkiddamu bajjajja fe abasoyiro abataka kubole bagenda kulinya kigere kya Namibia tebala banga kusaba taka kusaba soyiro tebamula banga ko era ebitundu bozanga kinana ku buli kikumi bayinza obutamula ba kubanga nina kuzaba basula moteri zikoze eki ziweddeyo obuzibu vudde ruddawa obuzibu obuno Mayiga bamutwala ke kitundu kya bataka ne bagenda muki ewa Museveni afuna akasajja ku mutima azimbo buli mawa nga nabosa afuna amayinja wewuunye lwaki nabosa naye teyagendera ku bataka bali soka wewuzi nabosa yali chief coordinator ya coordinating lwaki teyagendera ku bataka bali mbuza gwe kyali wangali kuno jajja wangali kuno tata wangali kuno lwaki nabosa sebo gwawo teyagenda na bataka bali byaganti agenda bakulembera abataka batu kenda Namibia chiche cha zeko uli ya bulungi nyo batu kenda Namibia David Wasajja apuni Charles Peter Mayiga salonga murengeja Agnes Naba Luga oba Agnes Naba Wichi Sara Kagere oba Sara Kafundi nga bawandika omukuku gwebaluwa nga bagusindika Namibia nga balagira bali ku timu yabo akulembera Joseph Ndawula n'abantu abali abasiti mafias obutakkiriza mutaka uyena yaze kulinya kigero bakula Ssaabasajja Kabaka wali ne watudde okumanya Museveni musajja mubi nnyo ate era akyattanya abantu nga n'abaganda kwe bali Mustekia usike nyini nga Museveni kuno kuoni nawe no wandike baluwa yenyini netukenda Namibia neba gamba anti tebageza era neba sinka na Kabaka ya de kati abataka bali mubanga Museveni amaze obarabisa nti tebacha ina mugaso teba, kati mu system ya divide and rule amazo kukozesa akulietinze controversy between abataka abaliyo between Mayiga and his function led by Mayiga David Wasajja Agnes Naba Wichi Sara Kafutu ne Mayiga kati ataddewo kyetuyita controversy differences kati ye natula wali nga kyemba somesezza wali nti kati ye atudde wali omupiira gumulimu ngalo kati abatake sawa zino abageze Namibia tebali nache basobola gamba baganda era batambulidde bukunya kubanga obwerere buzibu nnyo batambulidde bukunya tebali nache basobola gamba baganda okujjako mukuswale nnyo na yemba gaba bitundu kubundana chikubukukuru chikume tebajja kulaka baka rensonga bobe nnini abasindi seyo ate basindi sabalu wagaba gamba abo tebageze ne basalo kulaba ki mujukira basasulide hoteli na kumeka ennaku tano zigenda kugwako bagenda bagamba ki already kati bo abataka bali na Namibia bagamba naye kyekiri genda maso wano Museveni yabavuddemu Mayiga abalaga nti yalina obuyinza ku Ssaabasajja Kabaka nani alaba Ssaabasajja Kabaka ku bbaluwa ezaawandiikiddwa nti they should get confirmation or authorization from Mayiga and he said himself mu bbaluwa nti ye aba agenzeeyo tabamanyi tebaafunira okusa mu nkola ya bulijjo mu Buganda mu nnono omutaka tasaba lukusa genda kusinkana Ssaabasajja Kabaka era Mayiga abera wansi w'abataka abataka ebaddira ku bebadda ku Ssaabasajja Kabaka kati olwo batandise okufuula abataka bali ekitalina mugaso mu nsi muno kati kisekererwa abasoyiro kati kisekererwa oyo gye bayita system ya divide and rule under dictatorship
bajaji abataka bagenze ndamibia kwe muri kuno kwe muri Museveni kuori Maiga kuori Naba Wichi kuori Sara Kafutu kuori David Wasajja kuno kuori nduza mote gende ebaluwa zawa ndayavu demonstrate ya usi ndayavu demengo they should not meet osi kabaka because they didn't get authorization from Mengo. Who the hell is Mengo? A system divide, divide and rule. Chiko mekeza. Ngera Museveni ya atula wali. Ngarinze ke. Mzanyo gwangi guza njibwa bukule wa. Katipari mzanyo gwe. Chinojara basi vili lantana. Museveni. Yomu. Mubufere we. Aja kulagira personal se, over private secretary we. Bawandi kwe speech. Aba takabaze nofuna press conference in Namibia nebayisa statement ngateraga ndebalabe sabasajja kabaka erali mumbera nungi erabaga binombyogera mujja bilaba ko erabaganda mukakale mitima ebyogira ku social media nabazi ku social media bali embafe sabasajja kabaka twamulabye bajjajja fa batakabali abali mu Namibia sanda bali stranded ngina basabe kigambo kimu Oguta teganya tekuza mbuma. Bazi kuruwa Uganda tuwe chitiwa bajaja fe. Fengeje tuliwa zukuruwa mwe. Aba.com era. Bwemisa sura oguma kumasomero obangu maigi lizo jitigendo kusoma. Mutu tuwala kuiga na kutegera. Sibu chiri? Tiye. Era bwe tutegera. Netutandiko kuogera kunsonge nkuru. Ate munyiga ne muganti abana abantu basiru na ye bwetu yigana taba challenging muroza ndato tubatu tegera ne bwetu challenge ne muganti nti bana abana basiru kati kizibu ekiriwo nti owerera omwana ngo yagala igabere mugezi ni omwana bwatandika okulengeza ebintu mu ngeri yeye jala bamulo kubanti asomie ngagwe kale wasoma katubatu wasomera koddala ato tatu kwa nazale ekyana kisiru ekyana kimbuza kitianga nze kitewacho Simanya abana tebategira mate bachawuya abantu batu bakuru bitirwa nenga guwa mwadde school fees agenda asome ategedde kubira wano kubira twandi kanti otegedde nsonga zinjogera ku mindsetagara kuvano nga abantu bategedde ekinde ta kusomeja kusomesa abantu kutegera byensomesa obabye mabulira abantu nga batano mongete muchitegedde nabala bajja bagobera Njaga na bantu batano mutaipinge nti byenjogera mbikutte mbitegera bulungi nnyo. Oyo omu tutegedde, tutegedde. Njaga na bantu batano bokka. Katugende maso. Temwewuunya nga private personal secretary wa Museveni owa state house nga awandiise speech ennungi bagiwadde abasoiro. Abali Namibia ne basoma nga abalaga Ssaabasajja Kabaka ali bulungi era abazzukulu ba Buganda mukakkanye pressa ebyomukola byonna Ssaabasajja Kabaka abisiima naye mukendeeze pressure mu abakulu abali emmenge ekitiibwa temutekana pressure ku gavumenti n'okwekalakasa sort of mugirinde nenga okulaba ku Ssaabasajja Kabaka kijja kuba kizibu nnyo okujjako nga antanya kijja kuba kizibu nnyo kubanga Mayiga agamba yalina amaanyi he owns power Mutegedde bulungi nnyo. Kati obuzibu obula buli ludda wa. Obuzibu obula buli ludda. Omusajja omutolo David Wasajja. Muganda wange. Detolo ng'obudde obudde ettolo butuuse. Buli kyonna ky'okola nkiyina mu akayivu yange wano. Ofuba nnyo okula nti ofuuka kabaka wa Buganda ekitajja kusoboka empale teyita mutwe. Uli musajja mutolo ekyo nawo okimanyi otunze ettaka lya Buganda lino ddimalawo omusajja musajja mukulu jajja ffe Kasujju Lubinga yagambye nti ku myaka gy'olina mu baana ba Muteesa bamanyi tebakola nkola mikolo gyonna gye bakola ku balangira ba Buganda era n'ebigango by'abalangira totuukanga ne mu nkiiko z'abalangira totuulangayo kati ggwani mu Buganda era ofa kirensi banyabo ne basonjala bategeeza Dr. Kasasa
eyazikidwa ngo omukopi Dr. Kasasa eyamuse yabadde David Wasajja under the influence of government. Jukira bakanile takalieri waguru kulusozo kwali nyumba ya Dr. Kasasa oyo musajja na atwale takalieri Dr. Kasasa ila ne mukoti mwabira ngane omulamuzi omulamuzi katiba muteka ku high court mukamu 7 yani ono yali mbitu byokunonyereza kutaka mutaipinga awo abali mukunonya ku misango jo kunonyeza mataka simanyani mukamu 7 oyo kitumuchi wakana chiwakana gendo genda we gendo byebulile Katharine bamugemerire mayizo mutugu wange moye bamwita Katharine bamugemerire etaka liba alikole balita yo Dr. Kasasa munjukira bulungi nyo bamwita Katharine bamugemerire Dr. Kasasa ye yali doctor personal doctor wa Sir Edward Mutesa abadde musajja mugagga nyo ngaina business nyingi oyo musajja David Wasajja nga akoisa mu seven ibasse Dr. Kasasa liba muzika domula nga ku CB nga bakola doctor chinji bakoze Dr. Kasasa Oyo musajja David Wasajja yakata abalangira na mambeja basuka mukaga ngakweka history we yatukwa nokweta mukutta nyina ngera akweka history we Yesawa ye moyo agala kutta sabasajja kabaka ngokoze samayiga ofuke kabaka wabo it is impossible wano nyoko yali muto yali munyarwanda ndusona kwira de chiwe watosobola teri yako manyi tuli mutabali wa Mutesa abalangira bona bakole bwa academy ko ku myaka jigenda mu 5 jolina ani yakuteka kuwa debuza ani yakuteka kuwa debuza kasujubinga yita kumanyi takola nga ko mukoro kati obera kugamba tuyala bwa kabaka ogenda bukole sachi bakuleta mu system ya mu 7 ya divide and rule ne kama fridge bakuleta bakusimba lokuba nti okufana si Luganda ekifana kya sensekere Orokumuli musoroso nakano kafiga kaba nyarwanda ka face Nestle face nge ya Mutesa nibakutsa buli mwana Mutesa toko bakwa domokolo ogwa wadogwa chiwe wa Buganda kati waka obwana angi obuli ruddawa banyabo nebase batama Dr. Kasasa mwana basajja bakuru ba muzika bagana wadde TV wadde radio ne BCBS yinyine kibere BBS nabali mbula abachime Dr. Kasasa yajjabanga sabasajja sekabaka Mutesa ba muzika nga munaku enkola yino ba mu isolating ali bawamba nga mulwadde omujja ko family ye yamujja ke mikwano SFC ne taking over mpaka lwe yafa ne bawamba omulambo gwe ne bagutwala ku kyalo kyabwe gye ba muzika bateka obutebe bwalinga 40 ne bazika Dr. Kasasa nga bazike mbata yanet Ngaibaisa Dr. Agrech Yinji Webaisiza Dr. Kasasa Silent Era singa president yagena kuduzika Dr. Chinji Temuanda lewa delaivu yomulema Ngabazika Chinji Nenga wasa jere mkono ugo kutani Ugo kuta Dr. Kasasa Choka umusajia guata Umusajia guata ya jenja vanga sa Edward Mutesa kati mwe nabaganda bali wano ebintu baze bakola nebawamba omulambo gw'Oulanya nebawamba omulambo gwa Kaweesa nebawamba omulambo gwa Kasirye Gwanga nebawamba omulambo gwa Archbishop Kizito Lwanga nebawamba omulambo gwa Kagezi bawambye ogwani essawa zino the same process and the same procedures the same figures the same people ebintu bya kabaka bitekinga step ku step mu same system nga mola bakabaka bamuwambye the same thing which is happening babagana okwogera ekisinga okunoma ebintu bya happening nga mbira ba bawamba basajja bazze batta n'ensonga goloza bwakyo no David Simanyi David Joseph ate yali mu system y'okuwambisa muganda we lwaki mayiga yatekinze over ku mulambo sabasajja kabaka anaita tukayo Soka webuze, najinda wafumbiru wa ambata, wafumbiru wa nkoko wa waluwe chichamu, najinda andi wadogi na mbaba saba sanja kabaka. Sangali ambo goli na ye, azifu mwana siwa kabaka. Abana baka baka, abana bataliba bo, bo nama wabrokinga, nama wabaliba wakala kuwanga kwa kuduka mvumu guanga. Nchidamu, nama wagirika juli mwa Amerika.
Saba sajia kabaka tia kuwa siza mwa Amerika. Ni wankuwa dogu wanga temuku kiliza. Ntikuja njaba saba sajia kabaka. Waliba de wali. Nga gomu kuwa ntua bakayana. Ulimu Amerika, ulimu kulia pizza. Ulimu gena mbotiki gula nguwe za bay. Kuwela ku TV kulaba alu jazira. Na kuwe kuwa make up. Sanga liyambo kukwaka ni mwana wamudu wa motevi. Yandi badesa wazi na liku chitawe. Kavereju. Junju kamuni musanga na wamudu ya chitu kumoja chitekila. Ne junju mamu blocking ukulaba saba sajia kabaka. Chokaba muandi sebalua na hazitambuze mu Amerika na hazitambuze Canada. Ndiya aaa. Tata mulungi njoja aliyaba tumide. Beba gama nti I need to see my father. Bamu gamba gwe. Gwe. Sirika, sirika, sirika. Abali okumpi ne junju. Mononya jababu ulia. Owoku vali yafamu Amerika aliludawa. Ebintu babiyare njinga mbilewa. Saba sajia kabaka wa muambe. Bamu kontroli nze. Ngaba kontroli nze. Bantu wale bagendo okuta. Yamale bazike milambo ya mkutu. Chechigenda masu muka nyukutegera. Naba takaba funda raje. Abajega. Bali mubanga. Omutaka wa Buganda lutuko kubanga otambula. Nga toina toina ndagiri yo utufu yoraga. Nga nea kusigu dogenda. Nabosa sebu gowa sigade mavika. Esimu genda jigambachi. Kadimu tegede. David wasa jina kabini yake. Boba asa ininga. Teba agara musajja akomawo. Kwa ba agara ulichimba chimalizi. Na ye wasa jankura iya. Ensozi tezisinka na watu basinka. Mubantubo nabe njagala. Njagala mwa batu hawa. Maigene wasa jaba sige dembu ya pale kede. Musimu luka njagala mwa batu hawa. Wasa jane. Maiga. Masika dembo wale kende. Mutege dembo lunginyo. Vya wataka mamwe. Temagina kula kusawa sajia kabaka. Bumana asuma ripoti. Atema jajia fukamba gambe chigambo chimu. Etafetu samugenyo. Echigendo bata sachiri echintwechi. Kwa kuogiranti mwari mese dua. Nwe mwujia ne story mfumbi lile. Bazo kuruwa mwabano. Aba.com era bazibu nyo muinzo chifuwa nga mchiza munda harina mwete wateka mbu video wa AI ya wakata ne saba sanja kabaka mchifuwa na ne mwete vita tegerika habana wajabambula echumbara ulidewa mwerenga mchimani mchitakende mwunji atene nina kuze baba sasuri ya mwote vizuwe ndeko kati mwja chitegera mwunji nyo. Mengo njitadde kati tugenze ku general information musabire nyo sabasajja kabaka musigale nga mubanja sabasajja kabaka tugenze ku general information nenga sidagira ku general information njagala nsoke ntegeze esawa zinakola kati kiwa Buganda omukuru Kawas n'abantu bali Mengo njala bategeza ekiswaza omugagga kwe kwesoma ku kyalo nti yetali antula. Ne watu wabali kumweso, na afuna muka sikonda, na atanake ntula. Ile yambo uza, uwae, guwabada atu gamba nchi uomiru inyama, tengu otanase ntula. Na tatiko kwe uza, uraganti hata wasaba ngamba mfe kumnyama, ntandiko kulia gulinis. Ninge chitofu chirinti, na wakange visele miungu, bavu wala, ne batandiko kulia kumtula. Mubuganda, omanyina bagamba nti, obudde chechintu echikulu enyo. Atuwa ndikole chinto kulimi mundo uzika mwe yame mwenyambe kiliza. Mubuganda, ulombo lombo neno bugamba. Mkolo jone jikole buwa saba sajia kabaka jari nukula. Watari watateke dwa jikola. Ila saba sajia kabaka tala mwuri ya bweru wa Buganda. Saba sajia kabaka tala mwuri ya bweru wa Buganda. Bulichumua achila mulanga atunde kuna mulondo kutakari ya bajajave. Nchidam. Mumiaka asatu mwevi. Mwemba sela vide, mwende katono wano. Mwende katono, katono nyo wano, lida ko, mwende kwa wano katono nyo. Mwemiaka asatu mwugumu,
Buchanga Ssaabasajja Kabaka atula ku mulamulo lwa jjajjaabe. Takolangako wadde ebbaluwa, wadde ekiwandiiko, wadde akantu konna ng'ayogera Obuganda. Genda okinoonyereze bakikuwe kiri tekibangawo. Wabula mu njegeeriwo bano abatamanyi bulombolombo na nnono abafutubadde Mmengo ne Museveni omusajja Omunyarwanda atonye mmooli ne bakola ka video aka ne bakasindika Ssaabasajja Kabaka ayogeddeko gye tuli ng'asinzira ye gy'atayogera gyali mu Buganda ebyo tebikola. Emboozi endagirize bagamba ekola ki? Esaana bayomba. Baganda tugambye emboozi endagirize esaana bayomba. Lwaki bagamba nti emboozi endagirize esaana bayomba? Ffenna tukulidde ku mizigo tubadde ku byalo. Nti abayomba batuuka ekiseera bayomba buli omu n'amanyi obuzibu obuyinza okuvaawo ne weetegulamu kkolewo ekibangize mutandika okuweereza akagambo gwe olinga omuzikiti gwe Najja Nakumbi, gwe olinga omuzikiti gwe Lubaga Road, gwe olinga omuzikiti gwe Old Kampala, gwe olinga kino ne bwe musisinkana bwe muti bwenyi ku bwenyi muyinza okulya ng'enfuufu ekola ki? Efuumuuka. Tubagambira nti emboozi endagirize esaana bayomba. Ssaabasajja Kabaka talagirizanga bubaka abasajja n'abazaana ba Kabaka n'Obuganda okuba obubaka abuwa ali ku nnamulondo ya Buganda abali Emmengo. Do you copy that? Nomuseveni Omunyarwanda atonye mmooli mukitegere bulungi ekyo tuyinza kyetuyita ekifundikwa kya AI video nkifundikidde bulungi nnyo. Over to you. Katuddeyo wano kati mukulu Abbas mukulu Kawas oba Twaha Kawas gye baliko gy'otuusaako engalo ne bantu banno mwenna bali Mmengo betumanyi nti muli Baganda naye simanyi wamukolera ku mudumu gwa mmundu nakyo twandiba tukitegeera. Waaki wattu mukimanyi bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka ku mikolo gy'alina okukola bataliiwo tegigenda mu maaso naye mwe emikolo gye mutegeka gyaki nga taliiwo? Olw'okuba nti mukolera mu system ya Museveni eya divide and rule n'ey'okubuzaabuza abantu bino ebigabyadde byabataka byabeeyogeredde era muli ebyo basazeewo bwe mba nguvudde ku bino kitegeeza nammwe abali Mmengo mwenna muli banyampi buno boka abadde mu video akakoleddwa abataka kebadde boogera ku nsalo gye basazeewo ku bigenda baso mu Buganda baagambye bwe bati bino kwe kwandibadde ng'okusalawo kwaffe ebiteekeddwa okukolebwa ebitakubaganyaako birowoozo kuba tetuyinza kukuba kalulu kukubeerawo kwaffe tubeerewo oba tetubeerawo ekikubwako kaki mengerekerawo okulowooza nti tetuliiwo ekyo kimu. Ekyokubiri tewali lubiri oba kifo kyonna ekyenkizo fe tuziyizibwa kugenda naddala ebikwata ku luli olulangira byaffe byabwebange. Ekyokusatu emikolo gyonna egikulirwa Kabaka nga gibeerawo nga waali gyandiyimiridde bunnambiro. Emipiira gisambirwa Kabaka, amasaza gasambirwa Kabaka, amazaalibwa ne baasidde bikolebwa nannyini byowaali. Gw'ogenda kubikolera ani? Ekyokuna engoma yaffe eyayambako mu lutalo naddala okusomoka omugga Ddanze, Godde Bulemeezi n'omugga Katonga. Ebintu bino byombi taata waffe Omulangira Mulyazzaawo yabirimu. Naye tumanyi nti engoma eno eyabika Museveni alina waamanyi weeri. Tusabe etuddire kubanga ge maanyi gaffe. Ekyokutaano mu mbeera efaanana bw'eti ng'obwakabaka bwe buli Nadduli Kibaale wa nkizo nnyo so si Katikkiro so si Balangira n'Abambejja abeesomye okubeera batrusti ba Buganda. Olukiiko luno lwa nkizo nnyo kuba lwe lwabajjajja lwe lunnannyini Buganda bataata baabwe be baabangawo Buganda. Teberayo omuntu yenna eyeeyita ow'ekitalo omukulu ennyo n'alu sula muguluka ebinaavaamu bijja kuba birala nnyo. All right. Mukulu
Kawas nabali mengo simeba chino kauchi mumpi alinge kufuru simeba naba chitoke amanya ga chitoke by the way kao kanveo abakungu bali mengo lwalero njala batageza bulungi nyo temuli ba chitalonga mwe muloza kubatu ayitu labya banene mirembe ngalo munafu bana bajja ko sawa sajja kabaka bajja ko bati bajja ko wadde chijiko kugenda kutikalo ya muchanga Oba jjapo bawadde akamwecho ogenda okusala omuvule oba okuteeka wansi omuvule nkiddamu. Temuli bakitalonga mwe mulowooza kuba twayitulaga banene emirembe engalo. Singa bana abajjako Ssaabasajja Kabaka bajjako bawadde jjiiko kugenda kutikka role ya mukyanga. Oba bajjako bawadde kamweso kugenda kusala muvule oguteeka wansi. Buli kimu okola mu kikole kamanyi. Nga kuzano webwa. Mwagala kuzanyira mu nsonga zino. Ne mujja kyemanya. Kubanga banadde nkola programu y'okusana bagambi. Abasoyira bagenze na Namibia. Mugenda. Ne mujja kyemanya. Bwe muligana. Muli kimwayo. Essaawa zino muli stranded. Mwemagazanga ku maguja obusibe ku ggaali. Gye mulaga temumanyi ne gye muva gye mumanyi yo. Nenge kitu mwakitegedde mwagaana okusoma omusajja omunyalanda be bakozesa lwaki mbagambye ekigambo ekyo mu Buganda Ssaabasajja Kabaka taba na ba trustees kati na Sara Kafutu Agnes Nabawiki David Wasajja omusajja omutoola akuli Charles Peter Mayiga Ssaano Gamulengejja John Katende Kiwalabye Male Mwakole ebbaluwa ne mutwala ne mufuna kwazo bantu ne kulwa mmwe ne mweddiza okuwamba Ssaabasajja Kabaka. Abatakitegera kankiba nnyonnyole. Ssaabasajja Kabaka yawambibwa okutwalibwa Namibia. Museveni ne banne ne bateekawo ebbaluwa ne bajjako Ssaabasajja Kabaka obuyinza bwengo bw'omuntu okwesalirawo. Era emala programu n'abagereka gye yali aleese esomesa abantu abaliko akajabangu njala babuuza programu yakomawa mpozi. Programu ya koma wampozi kubanga kila bagenti mwawele omwana ageziwale omwana amalo geziwa nate kukubuze iguzu ate kukumze regoda ono omwana atandiso kumanyira nga musiru muzibu wamwele la genda kugeziwa lakatu wacho mvuma ati musiru watu mwja tulia kabaka ba mwja kuraitsize katizine mbata zane tezitu demengo zino zikabuzi zajja ko Ssaabasajja Kabaka obuyinza era ne zisibaga Ssaabasajja Kabaka zimusibire Namibia nga bagala tayagala aveyo era bo bagamba okufana butanyagwa aina kusikisa mukono nga ali Namibia na jajja ne babawaana wana okudduka mojja kuyita mupangisa temula nti mulina obusambi bw'enkoko mulina abakuuma nabagamba bajja bali anga mbere nga tunata tunabalya kati mwabaga nti muli ba trustees simeme mukole mikole mengo jonda mukola gya bukunya gya bwere tejijja kukirizibwa au tuvuddewo musabye Ssaabasajja Kabaka tukina kujina information batugenda kujina information tugenda tandika ne Joseph Tibahaburo tubasira mutabara wa Karekezi under his system of divide and rule nabagamba yibo bakole ekintu teyijjusa ekisookera ddala wotugerero lwa lero omukulu ono ekitongole kisoloza ensimbi z'omuwomusolo kibaita Uganda Revenue Authority achitaddeko group endala ekitandiko kino nyerezaako nokola emirimu egyefananyizaako kujjo nga ekitongole ekyo kigenda kuba kikuliwa omusajja ono eyita David Kalema naye David Kalema bomutunulira ayinza okuba ova Ethiopia simanyi ono David Kalema laika ava Ethiopia David Kalema laika Ethiopia Obasi na chini ba averi kuga avagitarama. Oyo, David kimekile. Anzo wa maritri ya Ethiopia, oba avawani, oba musumari, oba mnyaruanda. Nenga yeita David. Ye David Karemera. Karemera, in fact, si Karema. Ye David Karemera. Oba mu Ethiopia oba mu Eritrea ne nuna bika mu Ethiopia ka mu Ethiopia mu Eritrea kati egure lisomeritia egure lisombweriti bagambie kandi somwa bulungi nyo tulira bulungi nyo egure lisombweriti
Press release. Friday, July 5th of 2024. Yosari Tibahabura Tawasirwa creates a new unit to oversee Uganda Revenue Authority operations and fight corruption within the administration of the system. So, Mujukire IGG Gobaita IGG Betikamia. I know kwata abali benguzi mu government yonna yonanga ne state house mojitwalide yamuterawo body endala eya state house my anti corruption unit ekulibwa omukyalo mu Nyarwanda nakalebe yito muganda eyo nayo weli kati akuliyetinzewo body yokusatu nga naye genda kulwanyisa ate buli bwanguzi mu Uganda Revenue Authority ekyo tuita divide and rule still omuntu omu aina paralelo three paralelo bodies under one ministry or one body bonanga baina kulipotinga ku muntu omu. So creating a chitu ta mistrust creating abantu bali obutekiriza ngombi bonga babekuba bubeko muri buli omu abaina ku exercising amanyige okudiza yo se report yenga atudde wali wati kati kina cha chikozi jukira IGG wali Revenue Authority kumiaka jiewa dewo nga teina kumutuaji kulida mchiti kata atadewa kulieti nzeo simanyi muji ajise the new it overseas Revenue Authority operations and fight corruption within tax administration system negenda wetu. The Presidential Press Unit EPPU wishes to inform the general public that the President of the Republic of Uganda his Yoweri Museveni Kaguta has created a state house revenue intelligence and strategic operation unit to do and oversee on Uganda Revenue Authority URA operations and fight corruption within the tax administration system. President has also appointed Mr. David Karemera as a senior presidential advisor head of the unit. The creation of unit will help the government to close revenue leakage and boost tax collection ends there. Kati ekisinga okuswaza kiri bwe kiti omukulu ono gubalonzo ba musopi ya mukishi ate mufwe muzibubi yagulu akode misango mu mwaka gwa 2018 David Kalembera ne basatu bagulu ake misango era misango ne jibasinga musango bamvuna bagwita foreign aha likamba somero wano Mbaka anzile wano mbalage misange jamu guru wako. Gubabu wapo inti nze ngane mkote misango jijijijino. Jijie misango. Jamu guru wako nda. Jijie misango jamu guru wako nda. Oyo guata deo lido gwaronze. Katichitegeza. System ya babi. Kubanga. Kesi jibamu gula ko esomba wete. Republic of Uganda and the High Court of Uganda Anti-Corruption Court at Kolo Criminal Case Number 7 of 2018 Uganda versus Prosecutor versus Karemera David A1 Semanda Ivan Paulo A2 and Kaziwe Ronald A3 Achuzi D before Judge Gidudu Ye Judge Kati Ate Oroba baamuvuna na kemisango jokuli enguzi ate kategwa atadde ku kitongole kidale echa te kinonyi ekikwachi gina tukwa zoganda revenue enguzi no batumya na maso nega kuluma sera kawa ni educate kawa system kale katugende ku songa endala kati okusokera dala njagala kusoko kwebaza president obaka bwotu wereza press conference jokoze wabali nyo wabali redala. Na ye, bifonga sina gende yu kansoken kwa security alert, Mr. President. Ku office enkade, ila katingali yesomero, elisomeso vya ufuzi, boboli tunudembuot, mugate, main gate, waji tuita wankachi. Ngo imi ni dembuot mutelevu. Opposite, walwe chizimbe leza shirike dualio. Edwalile ye manju wadyo, waliye nyumba, ezisulwa mweza wapangisa.
na ye wapa enyumbezo semwai iso ne state house bazi pandisizamu ekifecho state ne ekifura tactical unit operation area ngabagala kutandika kusinzirawo okuyalinga nokwetegereza mukimu kitambula mu masawe kamocha. Mr. President jadde kutegeza information hiyo boy mila ku main gate ye kitebe kikadde kya no puno jimira mbote notu na opposite waluwawe duwario sima jili nyari ya alio neka flat ya kakarimwe duwario akarike duwario wabule mabega wario waliye nyumbe zivade zipangisiwa semwai iso nestate yao sababa pangisize nyumbezo ere nyumbezo gina koze sebuanga tactical operation area wabagendo kubanga basinzira okubanga babega okweto ole chitebe chuna na wakonya wa mirimu echo chitege ndedu zano chivude wecho. Alright, esonge endala Mr. President, okwetoloola amakago oba mu kitundu kyonna gy'obeera ku makubo agayingira ewuwo n'agafuluma. Ntegezeddwa kera nkutegeeze nti mu area zonna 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 bataddemu operations areas era za ziri tactical ziringanga ssatu ziri unit ssatu buli lugudo lwomanyi lwonna olulege ewuwo era olufuluma ewuwo kyebakoze ku kitebe kiri ekikadde okufuna bapangisa kyebakoze naye nga gyebantegyagala okusimbako essira we wali gyebaziika mukyala wa Nyakana omubulwadde awali okafulati akali awo kafulati ako oluva konna same way ne iso ne eso bakapangisiza eyo nayo operation tactical zone area kati mbigana makuwa malago yitamu okuyinga okufuluma nabo bapangisizaamu era nabo bagezaako nnyo okufollowinga n'okunoonya butya bw'otambula buli kimu n'okutandika okusupayingako. So president by'otambula njagala omanye nti bala basajja ekitundu kyonna ky'osulamu bakitaddemu operation areas okuba nti abadde bakulondola olumu bafuna balimu okufuna information kati abadde batandika okuoperatingiramu areas zennyini kati kimanyi bwe sitapule w'otambula amakuba gagende wuwo n'agafuluma ne mu kitundu awo wonna batandise oteekawo operations areas basically nga ziri ku ggwe zikola ki ate network evaako ebaddiraga luddawa agamba tolina network balaka bagikuttemu ndowooza baka bagikuttemu kasita tukakosa information eri sensitive nga balaniko gikwatamu. So Mr. President kitegedde nakyobeera ng'okimanyi ekyo kira Mr. President njagala otwala obuvunaanyizibwa naawe otandika okubega abantu ku mirirwano egyetolodde ekitebe kya National Platform mu maaso g'ekitebe saako ne areas mu mbirizi n'emabegawo zonna naawe otandika okusula enkesi kuba mulimu abantu be bataddemu nabo tuopalete okubanga baketta n'okubanga bakola ebintu byabwe awo tububa tuleke tugende mu maaso ku nsonga endala. Alright, Crocs ku which eno yennyini Crocs tunakola video nga omukulu Mpuuga de Mapuuga ali mu bitundu bya Masaka yogere bigabo bingi nnyo Father Chibu yasitula n'agenda okuba nti ebintu byamuyitirirako kati njala soka bategeeza muna bakamurade one tukimanyi bulungi nnyo nti Mpuuga alina tiimu bazze muna bakwatagana wakati wa Mpuuga DP Block batambula bakola blackmail propaganda batandise n'emize egijja ku mikolo nga kuliko abantu bannuupu otandika obbajjako obuzidalo n'obbalwanyisa n'obbakuba kati ekyo kye bakola bakiyita provocation ebyo bintu DP badde ng'ebikola all along history mumanyi bulungi nnyo DP Block ne DP they are good at provoking so Mpuuga under influence of DP Block batandise okukulietinga obubinja obugenda otandika okuprovokinga abantu bannuupu bonna we bali ng'abakyankala n'obbagulako olutalo mu kino kye baagala nti singa bagulako olutalo mulwane nabo poliisi ejje ekwate buli muntu waliwo bamutwale naye nga bo bajja bata basigaze mmwe mu nsaba yange y'emirembe ngenda basaba please totta kibenga tonakikenenyandusu pulezidenti yatugamba tukuume emirembe kamera zammwe zibeereko ngo bujulizi omuntu bwakole fujjo ngali bakoze ku comrade wa form go bajika kazi ndala badipi benyini ne babanga tajja kuogera please don't fight anyone mbaleke kubanga bano kibagala bano onye kigambo kibaita cause of breakaway banonya ensonga yokwejja mu nupu bajibolire public bo banonya ngeri gibavaawo aba mu mfunye
mpuga neba ne bano onya breaker we cause ruachi breaker we cause president yatula ne mpuga na mugamba no boba wa yasente we tonde chigwe tugende maso mpuga na agana president na asirika nechiba mu public nechisasana president na chusa nate wasinyo nyobu kurembezo wa loop onamo wa commissioner ono biyagena maso nga yonona president na wandika na uko commissioner wa mojako mpuga na abulimerako president ya lwana na ye era president na abera mwegende leza nyo no wa vice president mbuganda region tanabu mojako era achabu sirikide kubanga tota chibenga tona chikene nyandusu bano kate sawa zino bano onya chinyusi chilaga public ntiba ya bukanya ubine chinyichi nene chagula nyumane nupu fete tugenda bawa chinyusi echo chigenda bakiriza kuduka bodu sibagende no beba nino cheta andikira u nga president wechale chizibu nyo gamba anti mpuga mwejieko nga mpuga si ya mazoku ye kubagoro mpuga ye kubagoro ne wana abata ambula ruda watena kwa agenda gamba anti chagula nyumubi ne wano musige mpitambi katiba comrade bwenda kumikolo yonna mu kimanyenti ba deep broko mpuga group bonna bagenda tani kokola chituita provocation obacho koza okubajja kumulamwa no kwagalo tani ko creating entalo tyabana banopu balwanira kumikolo please this is my humble request temogeza ne mulwana no muntu no esimo za muzibere ko muliko temwina amanyi mukubamba manyi please temulwana na muntu batunonyereze banga dene yo temulwana mbaleke bakole buli funjo libagara nga president wakola kwe kuba dokusaba kwange nechira Mr. President you can simbule video iyo kubiri twa kusaba bantu bano batulekere oline ebyokola binji nyo oyina okula bya family yo oyina ogenda okulo bingire gwanga oyina programs nyingi nyo bano batulekere Mr. President batulekere bajja mu kirasi za fe ezabakadde ideye twali tubagara kati batulekere batulekere batujja bahandolinga oshigedde batulekere mukuba tulekera tugenda basomese somo olwensonga nti bo okutegera kwa kwali kutegerera makanzi mu masuti na kuogera luzungu kati bwe twazula ndatu basinga n'okutegera bwe twakusabira batulekere fe ntujja bahandolinga lwaki tugenda bahandolinga tansokenze akagambo kano uyabadde ku mukoro nayo gere bigambo bino kati Mr. President kanso kenge kusomeseza omusajja ono agambi yetanya na waini good enough Yesu Kristo bwe yalinga agabula ekijjulo kye kyali kisebe bagamba nti mujemba agabule kubagono gwe musayi gwangira gwe mbiri gwange omukulu ono nga yenna megeredde nga kama guja akasibe ku gali bwati bwe yafana na yatanya waini siroza nti ono yali kwencha oba yali Fanta oba yali Mirinda Mirinda achaliyo ene chupa si ya Fanta si ya Mirinda si ya kwencha yali waini mubiga bya yogedde agamba ne waini takula chi tamonywa okay bwamalo kuogera bwatu na agamba anti abamba ine byafayo ebibi ebitali bitufu ebitasola na kuogera mu public kaso kemalo kusomesa omukulu ono manyi gworekera abato tegunyuma mukuru mpuga de mapuga
Muno munsi buli omu alina ebyafaayo bye ebirungi wapo n'ebibi ng'emu tebisobola na kwogerwako. Naye njala sooka kutegeeza omusajja gweriki yakoloba Kyagulanyi Ssentamu. Ebyafaayo bye byereka kaati ng'omusezi agula essiya nti ngenda kukavulyako bantu bange. Ensi yonna ebimanyi nga bwe yakunnyonnyo tebikyetaaga kunnyonnyolwa. Ate njala kutegeeza nti abantu bakyuka naye emize tegikyuka. Kyagulanyi yakyuka ne buli kyeyakola ne kikyuka. Njala sooka kutegeeza nti gobolooza nti otegera ate gwasinga emize emikyamu. Kansooke nkuwa ebyokulabirako. Omu ku bakulembeze ba Amerika akyayogerwako n'olwaleero nga wali mulamu omukulu Hussein Barack Obama yavaako nga n'abantu bakyamwagala yali munywi wa bikoola n'ebiragalalagala era aliko mu bibinja by'abavubuka abazibu ennyo bayita gangster mu ggwanga lya Amerika n'akyuka n'afuka omuntu n'afuga n'Amerika nga tebakyamwagala dde oyo omu ku bo so kisooza nti agamawulire. Omusajja gw'okolera yoseti bahabula omusajja omunyarwanda. Mubi wa banka, banka lobala, ate terrorist. Anda furonasa. Kati gw'okolera. Nkidda mu yoseti bahabula tabasira mutabani waka, nsiri tumuzizi tisanga. Yali banka lobala, mubi wa banka. Eranga terrorist, anda furonasa. Erane banka bazibiranga mu furonasa. Nebirala, nebirala, nebirala. Kubangira, ne mulukwata jita singazi. Yali museyi abayimbi, alukwata eno. Mujima ibulungi nyo lukwata. Timu ya basajja balukwata. Ila kuno yose liku uliku otu. Timu ya basajja balukwata mori. Kijo nemi ze Museveni ajina. Museveni alimu timu ya balukwata jita singazi. Museveni terroristi. Terroristi ya manyiki do ubalu wa anda furonasa. Bame nyanga banka babanka lubala azigendo buzeneka indo tafira jakubu ulira. Buza kiza besi ya jakubu ulira. Emize jibako langaba jima ibulungi nyo. Kati bwe tuwogera ku mize mukulu ekintu kiri kimu wabba tewabba nti nabba ne weegaana ekirala omuntu yandiyagadde okumanya gwe ku mize gye embi gy'olina giriwa wanu mpuuga oli mu lukwata gita singaazi y'abasajja mpuuga oli mu lukwata gita singaazi mukwata bakabakazi tolina yakwatira nsawo. Mu ofisi zoyise mungo sime kansala sime chiamanero sifiri sime miba pali ya menti ni wadogo wa rupo wakuata muwala wa vice president wa mu eastern side no mkuatila mu ofisi nga zo kusabu mwini wanambesha echo nizo chega hatu wa mkuata muwote wa mkuata muwote ya mwini wa mwote wa mwujie chuojolo nga takiliziga nizolo kumatu waliyaka no mwini. Ila ki musobola kubwoku tubwefuka ne nambeshe. Osobola kuulira abantu abaana abaakwatibwa ku bizinga by'essese during elections. Nti gwo ali mukulu abaakwatisa. To the extent nti wa making a sure ngo okulagane kasande oyo akulira Black Sea Masaka mu aliko Luganda ku Janet. Ne making a sure nti mujjamu abantu abamanyikiddwa bokka. Ne wazi Kampala abatamanyikiddwa n'obeyimirira kubanga ekikumi aba beweyimirira nga gwe mpunga kuliko abaana basatu basavaivinga ekyenda mu omusanvu wonna kasande nawe mu abasabasaba ne mbatta kubanga ekikumi abaali yasigadde muve ku bano ba Edmonton ba Map Media baali bane abaana abaasigala mwenna bannamawulire abaaliona baali bakwabalinga munoonye ku baana baba bakwata n'abatali prominent where are they bonna mpuga nga akulagane kasande oyo akulira kasijjagirwa babasaddaaka bonna babasala ebijambi ebadde mu Masaka Great Masaka.